Muganda, gye baliko muganda wange. Hello. Nice, so nice. Nze bampita Bruno K. Yes, sir. Ye mwa balenzi ba dansa bali ababadde ku yolesa ekitone. Yes, sir. Bana ba real crew. Abali abasatu. Ababadde abasatu, eh? Iye. Mwana, mwana. Ekisookera ddala, eno essimu ndi mugi recordinga. Iye. Because njagala abantu bamanyi nti nabafunye manyi nataddeyo post yammwe nga tubanoonya ne ngamba ndi willing okubateeka mu video yange mbawe kasente konna ke munaamuŋŋambe ke mujja okukolera mu video yange ng'era njagala maani njagala n'obbagumya njagala ate n'abannayuganda maani bamanyi nti njagala mumanyi nti abannayuganda bali wamu nammwe babaagadde nnyo nze post yammwe egenze viral buli omu agamba nti nti bali namwe ku kintu kino kitegera abantu banje okuva enatadeyo posti yammwe baagala bayamba abantu b'ebweru bankubidde bampereza zi message baagala baweereza kasente lwakuba okunoonya enamba yammwe maze maneja wange n'angamba nti mumaze ne mumukubira era nga simanyi ngeri gye tuyinza sisinkana simanyi oba nsobola obafunirayo transport ne mujja simanyi simanyi kuba bambi abantu bangi baagala bayamba inze sina nyo chenja kala kozi sa linyari ya mwene eyo situation nje mulimu na jiri muko za bantu banji banafu ya mani ate kati chilu njinze banafu ya ndi mukulu muna ini miaka nga abili yao nga anta ndi kala iko kubira serious mbia music na ya ate kati muna bale we mulibana bato mani ate ni mu andi era nafu ya chenji nchatu nge era mkwano kwa ngomu ya dame mba enzo wakuta dance na ya ate tuwa mumugambe tazikiza olaba nze sina nnyo siri mugagga muganda wange naye ngenda kukola buli kyensobola okufuba okulaba nga mutuuka we mwino tuuka okitegeera ngenda fuba ne bakwano bange abala bangi baagala bayambako bajja bakolako zi interviews mujja making a sure man nti ngezaako njakozesa platform zange nga bwe nsobola okuba pushing a man because you guys deserve a second chance. Muli talented, don't ever let anyone put you guys down. Okitegeera muganda wange? Eno inamba ya mweje mukozesa? Kati transport ya waleto kuve jinja, iza utuwa nga sentiment. Transport ya waleto kuve jinja pate yu Kampala? No kuwaza ayo nga mmaze. Zinza wa sentiment nga mweka? Kandabe, encha yako gilako ne coach. Mwuhuze kwaze simaye bulungi sente zituale. Mwina kochi wa mwe? Iye. Ono msaji ya limo mkulu. Mwana te muziki za ochitegera. Eno yentandi kwa ya moku baba kabigwa. Chumanyi ti Uganda yoneri mbo gira kwa maani. Ela kwa fwezi nangere vintu. Na ele ya mwala mwenye ama era na gendo uwe yonga ama. Tungu wa mumanyi kubaka jesaa wenu buli omwali kuogera kumwe abana Uganda bonna balina mwe baba agala bagala bayamba ninaba kwano banga bali ebweru beda bambuza namba ki tuwereze ku baana abo sente ate nga sente zonna abantu ze wagendo bawa njagala muzikozesa okuzimba talenti ya mwe kyolino manya muli baakabi nnyo muli baakabi nnyo nnyo ate tokiriza ng'omuntu yonna okugamba mbu tosobola kikolo kitegeera nze minuni mingi we nali ntandika okuyimba abantu bangamba nga tosobola erozesinga nabawuliriza sandi tuuse wendi okitegeera sandi tuuse wendi inze we nalabye kilipu omutima gwannumye naku yannumye maani because muli baana bato okitegeera omuntu okugamba ekintu bwe kityo okumalamu amaanyi muli baana bato n'amaziga gabali gaagala kompita mu kubanga embeera gye mulimu ate nze nu nagiyita muno nga ndi mukuluko kummwe naye ate mmwe muli bavubuka bato kyemanyi nti munaanaweza myaka 18 maanyi muli baana bato kitegeera kyekyasinze n'okunnuma maanyi naye kyemwino mmanya bannayuganda babaagala nnyo era essimu eno ngirikoodinze because si nti oba kukulabisa oba kiki just njagala mmanya abantu ba peji yange bamanyi nti nabazudde kozo manyi bintu ebibeera mu Uganda abantu bayinza okugamba ate twagala kuba simanya ku kubafira simanya bikinze njagala abantu babawo obuyambi okitegeera saagala na kuteekayo namba yange njagala teekayo namba yammwe obukakasa nti eno enamba yammwe nze njja giteekayo abannayuganda babateereko obuyambi kozi bali bangi bali willing obayamba nange kenyini njja kwata ekitono kye nina nkibateereko njagala obasisinkana video yange eddako njagala mubeeremu
mujja kumbulira sente ze mwetaago okunkolera, njazi bafunira outfit nazo njazi bafunira, njagala maani mubere bakabi muganda wange. Ate njagala ebere entandikwa, oyo mwami kye yabagambye, njagala ebere entandikwa yammwe okubeera abakabi. Okitegeera? Njagala ebere entandikwa yammwe okubeera abakabi. Saagala muntu yenna akunafuye muganda wange. Sitokkirizanga omuntu yenna okuddamu okunafuya. Okitegeera? Era eyo ekyo ky'olina omumanya nti guli omanyi abazungu waliwo mu luzungu kye tuyita blessing in disguise, okubanga ekintu kyabaddewo nekikufuula ate owaakabi. Gwe tolaba nti kati muli baakabi maani, ensi yonna eri kwogeraku mwezi, simanyi oba bakubiddeko essimu ne babagamba tebanaba kuba eno namba afuna information Ate munaye njagala ekintu kino, mugenda beera baakabi nnyo muganda wange, ky'olina omumanya ekyo, mugenda beera baakabi nnyo, eno entandikwa yammwe okubeera abaakabi, naye njagala mubeere careful, musigale n'empisa nga ze mwayolesezza nti omusajja niwe yabavodde mwami oyo, niwe yabavodde mwamuwadde ekitiibwa, temwayombye, mwavunami ne mumuwa respect ye, musigaze empisa ezo. Okitegeera? Katonda agenda bakulembera mu buli kye mukola baganda bange. Okitegeera? Enamba yammwe ngina gisavinga, ngina kudamu kukubireko eive encha. Encha ngina kudamu kukubireko. Kochi mumbulizeko sente zibetaagisa okuva jinja. Kuzinjibane ya basi nkanamu tunyumiemu. Tunyumiemu kachai. Wachiba chisoboko wakunyua mkasodo. Boku lia mweche misana na mwe. Tunyumiemu mani. Njaganze mmanyenti. Mwine we Muganda mwina abaga linyo. Chitegira. Kubanga ichiche. Embera jemuni muna angina jita. Matenzi njaba ya mbao wensobola. Wensobola chitegira. Njaba ya mbao wensobola. Njaba funina kumasimu gaba. Antwa basobola ba interviewing. Obaba kurako interviews musobole. Oku elevating a careers za mwe to another level man. Chitegira. Man. Chagala mugwe mmanyo. Chitegira. Njagala mubere strong. Eyo si enkomero. Nzegola banalimu competition yoku imba. Nagenda ko mu competition nnya ez'okuyimba ebyo bya talent okuyimba. Nennemererwa, okitegeera? Nennemererwa naye nzuno wano kati career yange ngitambuza, okitegeera? Naye ate just imagine singa nawuliriza abantu bonna abaali banjaji nga mu ezo competition, singa siri wano ndi leero, okitegeera? So saagala mugwe mmaanyi baganda bange. Mbaagala nnyo mmaanyi. Ate simanyi oba musaboli wa dini ki? Ehe, nange ni musajja mulokole. Kati tovanga kusaba saba, kuba kati kino kiraba omuntu mukama agamba, Bible egamba nti buli abantu banayagala ngo kutuswaza mukama ajja kukikozesa ngo kuwangula kwaffe, victoria fe. Okitegeera? Nti omwami ye yakikoze nga ayagala obabuulira okubalabisa. Yes, yabadde tugeze ayinza oba yabadde ababuulira, naye yababuulidde mu ngeri embi on the camera. Okitegeera? Okukubala bisa. Naye ate laba mukama waafuula opportunity eyo, ne mugenda viral, ne mufuuka nti kati essaawa eno mwaboogerwako essaawa eno. Okitegeera? So eyo keebe testimony yammwe, nga ggwe omusajja omulokole, eyo keebe testimony yo gy'ojja okwogeranko nti omwami we yakola bw'ati ne bw'ati, ffe yali entandikwa ya kariya yaffe nga ffe. Okitegeera? So nze sitera kwogera bintu ne sibituukiriza, ngenda kubabeererawo nga muganda wammwe. N'abayimbi abalala bangi bagenda babeererawo bakyali. Bali ebo babanoonya, beda abayimbi babanoonya bambi. Okitegeera? N'abayimbi abalala bagenda babeererawo. So njagala mumanye nti mwina baganda bamwina abali nammwe mu kintu kino. So temuggwamu maanyi. Kale nze obubaka bwammwe bonna abantu bagenda owoleza, ngina wenkyawo n'ombuulira, niwe tunasisinkana, we naamusobodde okujja e Kampala. Ngina fubula banga nsobola okufunayo ka transport akatono mujje. Then namba yammwe njagi kwasa abantu buli ayagala okukola ki, okukommunikatinga nammwe, obobba weerezaayo obuyambi, mutandikire awo baganda bange. Naye nze mbasuubiza vidiyo yange eddako mu abagenda ogi headlininga, era njagisindika. Nginafuba n'okulaba okufuukula nti bantu babakolako interviews, at least mubulire abantu eno keebeere story yo, o inspiringa abaana abalala bali abekkiririzaamu, abameeting abantu abaagala obanafuyo. Okitegeera? Eno keebe entandikwayo. Okitegeera muganda wange? Kali mwana, nkwagala nnyo, mwakama akukuume. Kali. Kali bro, bye. Kali. Kali.